tusizaako mikwano gyaffe mu abaagala three ways property consultants nga bulijjo ffe twewaayo kubawa kintu kirungi era buli wabeera ekirungi awo we tusimba amakanda twagala kukyusakyusa kuteekawo njawulo mu mulimu guno ogw'ebyettaka era kyovula ffe tukola practical work ffe tubannyonnyola bintu biri practical tubannyonnyola ate ebintu ebiri doable nga bikoleka bino ebintu bye tubagamba si bya magero bikoleka kakati tuli Busunju Kasikombe Kaltwe Home Estate ettaka lino tulitundanga farmland era omuntu agaziye mu ndowooza mu ndaba ye ebintu n'agamba nti naye ku myaka gyange nyinza okuba nga kati seetaaga kaploti poloti neetaaga ettaka omugenda okuva obupoloti obungi neetaaga ettaka omugenda okuva obugagga neetaaga okukozesa ettaka lino nange ntuukirize ebyalema famire yange ebyalema baganda bange ebyalema bajjajjange kabe kasinge n'ebyali byagaana edda ekintu ekikikola kiyitibwa ttaka nabagamba nti ettaka yensi ate ensi kitegeeza nsibuko yensibuko y'obugagga kakati tuli Busunju Kasikombe Kampala Home Estate ettaka lyaffe eggimu obulungi bwe twogera ettaka eggimu tuba tukitegeeza kuba bwe kiba kiri ettaka eggimu tebalyogera mu kulikwatako kala yaalyo wabula ettaka eggimu lirabikiramu ebyo ebiririko kakati bino bye bibala by'ettaka lyaffe eggimu lye tutunda obukadde 20 kugwa ayina cash oba kugwe alowooza nti osasulako half oba 70% naye nga balance omumalirayo mu myezi esatu tugenda ddi kuguza obukadde 20 bwokka nga kuliko n'ekyapa kakati tunuulira ettaka yiika yiika y'ettaka gye twogerako twogera ku yiika gw'ayagala ffuuti 5x10 n'ogandi akantandika empola mpola tugenda kuguza ku bukadde 6 naye nkubiriza mu maaso alina obusobozi obugula yiika 5 yiika 10 eka zenya eka zebiri kubanga akasente kati ali katono kugambye ettaka lino liri kilomita 2 okuva ku Colors liri kilomita 2 n'ekitundu 3 okuva Busunju mu town mwenyine naye tuli ku lugudo lwe Oima jukira va Wakiso Kakiri na Mayumba Busunju ziri mayira 3.5 zokka dakika 5 otuse ku ttaka lyo eno fambo woji na wana erabirikika wajjika Naiba. Wajjika kubanga wangu kakati jangu wefunile taka wano tuliranye tuliranye university tuliranye university yabayindi tudde ku acres ebiko.